Mu mwaka gw'2022 gavumenti yafulumya obuwumbi 35 okukola oluguudo lwa Broadway olwali mu mbeera embi nga luno luva mu nnyendo okuyita mu kibuga Masaka okutuuka ekijjabwemi era mu kiseera kino tunaatera okugibwako engalo. Kino kibale kiwadde BannaMasaka essanyu n'essuubi kyokka ebitaala ebyataliddwa ku luguudo luno tebyabasanyusizza kubanga Byaka bizimeera ng'enzikiza ye baana baliwo. Bano mulina boda boda Bagamba nti sola eziri ku bitaala bino z'amaanyi matono ate nga n'amabanga manene ddala okuva ku kitaala ekimu okudda ku kirala ng'ekigendererwa kiba tekituukiddwako. Kaosokutambula nolanga SF neera totuli light era still ntono byonna ina ekireeta erina okuba nga toli safe light ntono. Mutuufu baatubbye bubbi mu China yatubbye ateereko ziyeetala ennene tekalabirako ddala nakamu kakati kano keetaddeko emisana munaagenda okuziba nga tekazi sente oba babbanzi oba bakola ki balinga abagula obutooki bw'olukumi buno oba babukozesaako ne babuwanika wagu. Alafati Lutwamanga mukugumbi amasanyalaze annyonnyodde nti amataala gano manafu nnyo era geetaga kozesebwa mu maka wabula si ku luguudo olunene nga luno. Ettaala ya sola ng'erimu watisa 50 n'okudda waggulu ebeera ttaala bwe baba tebakucupudde nga kyoguza okimanyi naddala nze gwemwogera nammwe ndi kontulakita manye ettaala ya sola erimu watisa 50 n'okudda waggulu olulala babatuwadde ekyenenyo bulina watisa 20 nageza okubidinga nange nfune ku contract yeno we wawo bali badika sabu contract ne sali koze bibi fana ngaba na abachina bibakoze naligezeza okukola ekintu nga bula basekeni bachikoze mwana wafe wawa no yakoze ekintu ekya fingo labe da akola chiche bwe bati abatuze basobe ekitongole kimunanzwa ku ngudo mu gwanga chinura okukyusa bukubiri amataala gano era obusobozi obubanga tebuliwo wakiri bagajeyo. But which tanga lichisinga ko what is the bat wanafu nyo baba but chusize but wenga ziri ezaso ke ziri kumakuba amalala bali tusubira nti light ya jakobe singa ko na yamatala goga bulamuko ibitala tisani na ko dala ku gundo byo ne byebili ko byonna tawuni yo nashi jaba jabuye mipaka munyelo muna NRM Rogers Bulegeya nga yakikira bavubuka ku lukiiko lw'ekibuga Masaka akokulumira ekitongole kya NRA nga bwe kyagala okugezaako okukyayisa NRM mu kibuga Masaka olw'emirimu tekimala gakola. Naye mutegeere nti pulezidenti ajja wano ennaku z'omwezi nga 2025 tetwagala bawo abirako olwo mwangu w'amataala gaake kubanga buno obubbi tolina nawo obusanga walala. Omukubiriza w'olukiiko lw'ekibuga Masaka Tony Sempijja agamba nti bonga ekibuga Masaka engulu z'obuvunaanyizibwako zaaka bulungi nawe ekyokulabirako ky'oluguudo lwa E-Road oluyita mu kizungu bwatu n'ategeeza nga bwe bamaze dda okuwandiikira ekitongole ky'enguudo mu ggwanga okukola ku nsonga eno. Ekirungi ffe nga Masaka City Council enguudo ze twakola twateekako amataala abantu ne baga appreciating nti gaaka bulungi naye oluguudo lwetuyita olwa Broadway okuva kuwero kamu mu nnyendo yitira muddala Masaka town oyitemu mpaka kijjabwemi naffe ekifo ennyini kyatukoze bubi nti oluguudo olwo lwakolebwa yunura era yunura neetukakasa nti egenda kuteekako amataala naye twabadde so disappointed nti amataala agaategeddwako tegaaka kyokka nawo bw'obwaka obugezaako okwaka bwakira ddala katono nnyo. Kawefube waffe okwogerako n'omwogezi w'ekitongole kino agudde butaka olw'okuba ku ssimu ze ezimanyiddwa nga tazikwata. Poosiano Mukibi ne Yusufu Muuluzi, BBS Terefayina, Gambuuze.